kulaga embeera abantu be bwayise gye bawangaaliramu etasanyusa naddala ng'enkuba etonnye anti amazzi gakuluggusa ebintu bye batuuze era ne goonoona bingi. Kino si ky'ekizibu kyokka ekiri e bwayise wabula n'abafuna embuto nga tebanneetuuka kifuuse kizibu kinene era bangi bazadde baana bannaabwe. David Luzindana, ssentebe w'ayise, agamba nti abaana basukka mu abiri buli mwezi be bafuna embuto era baleetebwa ku LC kyokka abazadde abalala bangi basirika ne batafaayo ku bulamu bw'abaana baabwe. Mu kitundu kyaffe kino kati okugeregeranya mu mwezi nfuna abantu abavubuka nga 20 abaana batanaakwetuuka abali wansi w'emyaka 18 nga 20 zezo cases ezijja mu office ng'oli alese ona yanfunisiza olubuto omuzadde aleese omwana ne tugezako bafuwadinga ku polisi ate ogenda okulanga n'abazadde bazze mu negotiation zinabo ne beekwasaganyiza emisango egyo. Luzindana ayongerako nti olw'embeera ey'okubulwa ayamba abaana bano basalawo okugenda ku kkubo okunoonya ekyokulya era oluusi kibula ekintu ekyongera okukalubiriza obulamu bwabwe. So embeera ya COVID eno ereese embeera eno okulaba nga abaana bano tebalina kyakkola tuli mugoteko basisinkaganye balina demands nyingi naddala abaana abawala. Kati mu mbeera eyo ababoodabooda babuzaabuzizza baki abasajja abafumbo babuzaabuzizza abaana bano ababeera bazzeewo abaana abali mu bwawusigaalo abeera awusigaalo naye nga n'omusajja w'waka abeera amukozesa. Abawala bano abazaala nga bato baliko bye batubuulidde ebibaviiriddeko okufuna embuto nga bakyali bato ko n'okusoomoozebwa kubayitamu. Nsoma wano COVID we yatandikira nebaggalawo n'ebivaamu then nefuna olubuto. Asindikirizibwa lwa nsonga twali wakati tulina ssente ate nga byakweyiya bweyiya. Embeera eno n'endala ewaliriza bannawutala ab'e Kampala Kawempe okutandika ettendekero ly'emikono nga lino ligenda kwangula abawala bano ku bwereere basobole okweyimirizaawo. Abaana abagenda okusoma ebyalaani okutunga we bagenda okusomera ate sayizeeri we bagenda okusomera okukozesa kompyuta okusobola. Twasalawo okulonda bwayise kubanga bwayise kye kitundu mwaffe mwe tuwangaalira. Tofaali ne bagatta ku baana abawala ate fenna tulina ebigendererwa bye mu abakulembeze n'abalota. Akulira Lutale ey'e Kampala Kawempe Aloysius Matovu asaba abawala bano obuteesuulirayo gwa naggamba eri omukisa guno gwe bafunye wabula bagukozese okukyusa embeera gye bawangaaliramu. Buli lunaku sikeri ejja kubeerangawo oba mu sikeri yonna eno ebeerawo gezaako okubeerawo. Kale kati gavumenti ya Uganda.